Kenzo bwe wayitamu tewakima ffe bageto yita basigala wansi tewatukima. Kyekinnuma nti tewatukima ate nga twatwagala otukime naffe tusituke. N'ekifo ky'okutukima ng'okozesa ddoboozi lyo ate ddoboozi lyo bali bakusasula oliggalewo. Otugere ekiseera ekigamba abantu bwe tewali kayose muyenga n'emunyonyo. Ate gwe omugu wavudde eno ogamba mwate abantu bakunoonya bakutiisatiisa bwe bagenda kukutta. Ate wagambye nti abantu beemuyenga n'emunyonyo tebalina nsobi. Olabye nakyemalira bwakozesa ensobi. Kyali wange njagala otereere eddirisa musuuza. Sagobere nga bano abadongo bano olina talenti. Museveni gwe wesibako muwoozi tebalina talenti. Balina talenti ki? Olina talenti ekumala okubeera owakabi. Nozo okiraba sikugamba okiraba nti ekitonda ekyo kyekikuluza buli wamu. Sooka weebuuzeemu luli nga tonaba kukuba ezenyimba ezakabi sitamina nga tonaba kukuba sitialoosi nga tebanaba kulaba baali bakumanyi. Naye kyaliiwo okaana kambaata munno gwe bayita Robert Kyagulanyi Sentamu ye gyanagamba nakuteerawo foundation nakuwa studio ey'obwereere nti okole music nawe ovimbe. Ba Museveni bali tebakulaba kubanga bo si bakaana kambaata oba onfuna